Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala, nze omulangira Omuchwezi, Najja Hamida, omukyala omunyolo, ate nga weddira ngabi obukojja bwangu. Ogambye wafuna obubaka nga olaba okutte ekkubo genda mu kyalo eyo, ewaka mu kyalo naye nga waliyo ensonga, waliyo emikolo. Nga ogenze kujagulizaayo wali ogenze kujagulizaayo wapi birthday ogenze kujagulizaayo birthday kakati nga otutte ebyokulya keki biki kakati oyina watuukira mu nju mu kasonda watuukira kakati watuukidde watuukidde mu nnyumba ewa mwannyoko mwannyoko ne yasikira kitammwe so n'otuulaka awo mu kasonda mulamu wo n'omugamba gwe mulamu gira otegeka kati ne mubaako gye mugenda ne mikwano gyo n'abantu abalala bakuwerekeddeko so gye mwagenze wabadde ng'ekisaawe nga waliyo abantu bangi mutegeka budde ne butuuka mulamu ono agamba muula obudde butuuse obw'okusala keeki kati n'omugamba muula ebintu byonna by'obadde otegese bireete eno kakati oluvannyuma lw'okuba nga abantu badde bakufoosinga sala keeki sala keeki n'obagamba sigenda kusala keeki kati obudde bukyali n'obagamba ate sigisala nga mukwano gwange oli timumuleese ne bagenda bano ne mukwano gwo gwo gw'obadde wabafugiddeko obabuulira nti mukwano gwange Zebidaayo oba Yozefiina bw'aba tazze Yozefiina twasoma ffenna sigisala so ne bagenda bano ne mukwano gwo Yozefiina kati mba muli muti ogenda okulaba ng'ate we muli ente zibeetoolodde ente nnyingi kuliko n'enkunku ente zitalina mayembe kati nga ente zo ne zitandika okubayimbira obuyimba kyokka okumanya Najja Hamida oli muntu mukulu wano tosodde ogambye ziyimbye ennyimba za lubaale abantu bonna ne babatunuulira abantu bonna ne batandika okuyimba naye tolina luyimba lw'ogamba nti mu nnyimba ente zo zayimbye zayimbye luyimba luno ffe tusobole okumanya amakulu ga jjajjaawo kubanga ne bwe luba luyimba luba luyina amakulu ne bwe kiba kigambo kiba kiyina amakulu katale gwe oluyimba olaze nti mu kuyimba wasanyuse era wanyumiddwa ne mu kusanyuka n'okunyumirwa so tewasobodde kutulambululira nti oba ennyimba zaabadde bwe ziti kale akatundu ako kaguddemu kubanga buli luyimba lwa jjajja lubeerako n'ensonga so ente ezo wakati mu kuyimbira ennyimba ne musanyuka n'abantu bonna bonna ne musanyuka ne bawulira bulungi ate awo ogenza okulaba ng'olaba maama wo maama wo ng'akugamba ogenda kufumba emmere ey'omunyige nti ye omuwumbo naye olinako n'enva z'ogenda okugerekerako nti ye n'omugamba maama tewali buzibu n'ofukamira n'otandika n'owaata n'osiba emmere omuwumba era kati oba okyasiba muwala wo Najja omwana akuyita ssenga omwana wa mwannyoko kyava akugamba nti oba ssenga nkuyambeko kakati oba ssenga nkuyambeko n'omugamba tojja nti nja kusobola kati n'otandika omulaga abwo oba buteekako bwe bati bino babikola bati bwe bityo kubanga gwe wanyize bulungi wagigyeko n'onyiga bwe wamaze okunyiga n'osibirako bulungi n'enva n'otandika n'omuwa ekifaananyi kale bwe baba basiba emmere bagisiba bati obuwuuwo oba buteekako bwe bati osomesa omwana kubanga wamugambye tasobola wadde ye abadde azze ng'akugamba nti asobola kakati ekyoto kuwatadde enva
ogambye nti waliwo embuga gye watambulizangamu edda 190 walabye nga walinganga enva ezo n'emmere abitadde ku kyoto kya jjajjaffe Muwanga ne jjajja Ddungu naye ng'ate ggwe mu kujjula emmere ekiseera ky'okujjula emmere bwe kyatuuse ggwe tewalidde wabagambye nti emmere eyo ntisigenda girya nsiibye nti mugintere awo nja kugirya edda mugimpanikire awo nja kugirya edda nja kugirya edda mugimpanikire awo era n'ogamba nti era okuva edda nedda ozze ng'ofuna obubaka ng'olaba ofumba emmere ey'omunyige omuwumbo ogwo nga mu ofumbira ku kyoto kya jjajjaffe Ddungu ani jjajja Muwanga ate nga ofunanga nnyo obubaka Najja Hamida nga oyimba ennyimba za lubaale naye Najja olimba nnyo buli kimu twabagamba buli kigambo jjajja kyakutuma kiba n'ensonga lwaki akikutumye kati fe tugamba nnyimba za lubaale tutegeere nnyimba ki tutegeere nnyimba ki mazima ddala z'otayogedde nanene buno obusomesa nabwo obumenya omuntu abeera mukulu naye kise bwonna mmulowooleza Najja tugambe omanyi fe tuli bantu abanyumirwa ennyo mupiira mpiira gwatunyumira nnyo ne mukugukyanga life yonna ey'amasomero kati twagambanga nti bacwezi twajja emaama twajja twajjanga kiwalaata kyabacwezi baabo emaama bajja bajjanga kiwalaata lubaale yuuyo ejjajja yajja yajjanga kiwalaata ku luno Najja lubaale yajja yakujjiranga kiwalaata si waakuddayo wepanka nnyo wasitula ng'oteekateeka n'okola enteekateeka zo nga ogenda mu kyalo watuukira wa mwannyoko eyasikira taata oyo ye kitaawo n'omugamba nno waagutegedde nti aha nzize okukolerako wano wapi birthday yange nga ndi wamu n'abaana n'abantu bonna ab'enganda abako n'ab'emikwano kwaye bwe guli mulamuwo omulaba n'omugamba nti owaayo teekateeka muula ebintu byendeese nti ye nankamala okutambula muwatambula ng'oyolekera ewantu owalinga ng'ekisaawe owerekeddwako oluye oba abantu oluseregende lw'abantu nga muli mu celebrations zammwe kakati ewaka wewalaga wewa anti ffe tetwasoma naye we not east to west home is the best kakati wakati wasingika buli kimu kidda waka ogenda okusala keeki kakati maama Najja oze osomako omuntu akyala oto okusala keeki mbaga simanya kadaali ebintu weebityo bakwolekeza mu kisaawe ekisaawe wali eggayaŋŋano mu kisaawe wali eggayaŋŋano eggayaŋŋano ani yaani eno olese bategeka kuba mu kisaawe mubaamu ttiimu zibbiri abatasobola kulaba naye abalaba oluvannyuma lwa ttiimu zezo bbiri okugenda mu kisaawe zeemale eggayaŋŋano wa training otya awo eno mu bwemyoyo tubeerawo ne kano akayimba ti bajjajja weebazannyira abalibaawo olubaale waalizannyira walibaawo ensiitaano bacwezi weebazannyira awalibaawo
wali bawe nsitaano olubowa wali zanyira wali abajajja webazanyira wali bawe nsitaano anajja woli zanyira wali bawo wali bawe nsitaano ekikutwala mu kisaawe si bano abakugoberedde bano abakugoberedde bonna gwe obalaba nga bantu gyonna myoyo gikugoberedde gikutaddeko amaaso gigamba otyo makulu ki amakusika agali mu kisaawe gunaggwa si gwakuggwa okitegedde gulina okuggwa ate gwe guggwera mu kyenda teguliko extra time teguliko bunnya mu buli anga ekyenda kigenda okugwa nga okakasa nga omaze okuba winning goal kyekisaawe kino kiwagenzeemu batandiko ga nti owaayo nti ogenda okulaba nga ate ente zikwebunguludde zitandika okuyimbira obuyimba egyo gyonna mizimu wano njagala abantu abaliwulirawo kubanga ffe tumanyi tusomesa abaliwo n'abaliddawo yeffe kaawo kadda kasangwawo musomesa ente zino ezikwetoolodde omulimu n'enkunku njagala abatuwuliriza mubikkule bulungi amaaso gammwe maaso gabe nga galaba amatu nga gawulira odi yeeno abantu abaligiwulira ne bwoligiwulira myaka bukaddi eriba kyekyo ente nga za nkunku ente z'enkunku akabonero akalaga kubanga ente ejjudde lubaali akabonero akalaga nti najja lubaali wammwe yakolebwako naye teyajjula alina ebintu ebimubulako ente y'enkunku eba tejjudde era ente y'enkunku tebagiwongera lubaali tugeze jajja akusabye ente omuwe ente nga tetemeddwako mukira omuwe ente nga tetemeddwako matu omuwe ente nga ejjudde n'amayembe gaayo ye lubaali ajjudde gwe oyina by'ovunaanyizibwa okukola otuukirize mu nsonga z'abajjajjaabo bijjulire ddala oli yagamba bweriba ekyuse tuliyimba oluyimba okitegedde kakati bw'oliba owangudde tuliyimba oluyimba lw'obuwanguzi kati tukuyimbira oluyimba olukubanja okulaba ng'ojjuza ebyo ebitajjula zente zino z'olaba ezikuyimbira ez'enkunku bw'ogenze mu kisaawe omanyi mbu kisaawe ne bano abantu jajja ne yeefuula n'akugamba ezente oziraba nti ezo eziri mu kuyimbira ennyimba za lubande twagala ki twagala byaffe maama najja n'akugamba mwana wange laba toli nsanzo muko njabala najja nti ye olina emmere gy'ogenda okufumba ebyo byonna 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 byama bya jjajja emmere n'ogisibe emmere ya muwumbo nti ye ogisibe bulungi osibireko n'enva okwo kwonna kufumba nsonga z'abajjajjaffe byama by'abakulu nti weewaawo maama bwe guli osibireko enva nti ye oba okyasiba ofukamidde bulungi ng'omwana omuganda owaase omwana wa mwannyoko ayatula gwe nti oli ssengaabwe n'akuga ssenga helepu yumiyaayi senga nkuyambeko n'omugamba nedda tojja kusobola gwe ne weewaatira zuukuka najja Hamida n'abantu abatuwuliriza abatugoberera gw'omanya ddi nti batandise okulamuza obuyinza bwo gwe najja weddira ngabi omunyole yeddira engabi tugeze mutu omwana wa mwannyoko ye Nalubega emmere maama gyakuwa okusaaniika eno mmere ki era lwaki akuga nti kuliko enva z'ogenda okusibirako nvaaki awo nawonawona kinyusi kya jjajja kinyusi kya lubaale naye wakati mu kuwaata omwana ajja yakuyita ssenga senga obanze mpaate nsibe
tuina akawairo ketubagama ntibane mukole nsonga zinonga mukyali bato mukole ateno nabazadde bajja ne babiwulira bonga bamenyi bya lusago kakati mutegere nti lubala ayogera obo bujjajja ffe bwogera akawairo ketubaga nti mukole nsonga nga mukyali bato mukole nsonga ng'abaana be muzadde tebannalaba nsonga singa omwana gw'ozadde alaba ensonga ebiddirira biyinza okuba ebirala kati gwe najja abaana b'abannya okubatandisa okukulamuza oyo omwana oyo gw'olaba eyazze n'akugamba egyo myoyo gy'abaana b'abannyoko era bw'oba obayinayo abawana abavubusi tandika weekaabireko bw'oteekwanyekwanye kola nsonga kaweddemu senga oba nzije mpaate nzije nfumbe ekitegeeza nti batandika okukulamuza okulaba nti oyinza okuba nga toosobole naye omuzimu gwo ne gwerwanako o bireke tojja bisobola gwe n'otandika okumuyigiriza laba bafumba bati banyiga bati kyokka nga mu bubaka buno omuzimu gwakukoze kyekaapu oba weekaapu woolemererwa omwana oyo gwalabye alikola replacement emyaka ne bwe giriba mutwalo tetukubiddeko banange twabakwatadde entege n'amagulu ne tubeegayirira ne bw'oba muzadde musajja omuzadde omusajja kola nnyo ensonga ng'abaana b'abalenzi b'ozadde tebannaba kukula kusajjakula baana bwe bakula ne basajjakula empewo ne zikuvako ne zidda ku baana mpewo ziba zigenda kukutta gwe nnyabo omwana ow'obuwala gwe najja gwe pulosikovia simanya nansikombe nabisunsa tegeera nti abaana ba muganda womulenzi Yeremiya bazaala abo abaana webakulira bwe bati kaweddemu akako woolemerera okutandika okusaaniika emmere abaana ne bagisaaniika owedde okufumba kufumba nsonga z'abajjajja kodomanye nti enva z'osibirako oba ozisibye bulungi mu diishi ebyo byonna byonna byama najja ebyama bya jjajja olowooza bafaga bituukako batyo kyekikufumbisa emmere n'oginyiga ate n'ogizzaako eddemu ebwobere ebyama biva wala ekyoto kuwatadde emmere eno n'enva nga kya jjajjaffe muwanga ne jjajjaffe ddungu kubanga era oluberera ogambye ofunanga obubaka ng'olaba okola ebijjulo naye ng'obikolera ku byoto ebyo najja weerwaneko woviire ebulaaya okole ensonga nkubuulidde ate n'abantu abalala namwe muwulirire kuona ensonga lwaki tubaga nti fano tuli baaluganda kubanga ekirya najja naawe kyekikulya ekiri omulangira naawe kyekijja okukulya kubanga ffenna tuli kulumu agamyuka omutezi n'akasolo okitegedde kati situmanyi najja oba tugenda kukolera ki okuwumbawumba by'oliko n'ogaaleka oti jjajja obulamu mbwagala okusinza ku byondaze kanziruke ng'abaana bano tebannaba kunsala nsawo mwana wamannyoko bw'akula kubanga mmwe ekibabonyabonya abantu butategeera makulu makusike gabeera mu bubaka bw'abantu kati just twagadde tukuweeko katono kahiti katono ku bubaka obwo katono nnyo maama waakugambidde fukamira ogenda kuwaata ofumbe ate emmere eyo obeeko enva z'ogigerekako faster than action denjala substitute ng'ali wali n'akugamba senga nze nfumbe era mu bubaka obakwatula nti fumba najja kadde kaweddemu nsonga omwana oyo abadde ajja zitwala kati tegeera ensonga lwaki tubaga nti omulubaala ategeera bingi kati otambula omanya nti omwana ono avuganya ntebe yange webinnemera omwana antutte tubagamba nkole ensonga ng'obudde bukyali kyusano saleewo najja gonna weereza
Sanu sali umamu funi mpira yusala ugwe na juu sanu sali ujaja guna wiriza. Yusanu sali umamu funi mpira yusala ugwe. Sanu sali umizimu juna wiriza. Yusanu sali umamu funi mpira yusala ugwe. Kiusazi ubanangi sazi una wisala u. Hanze nagenda nga nabachwezi nsazeewo najja nsazeewo nawisalawo nagenda nga najjajja najja nabatuuliriza mwenna so obuyimba obwo tuba tubukuteereddemu osalewo osalewo obudde buweddeyo obudde bukedde Yenze, omulangira omuchwezi.